kina woku kwebaza kubyokola mazima yogera lulimi ki okutegeeza webali akozesa bigambo ki byotawulirangako neewuunya mukama ntandikire wa oli byenkwatako n'ebyendaba byonna bibyo okwagala n'ekisa ebibyo byasooka eby'abantu gwe wakomyawo emmeeme yange gwe wansisinkana wankyusa kati olugero lwange lulala nnyo kyeva nkusinza kulw'ebirungi by'okola kuba bwe tunula tunulamu nalisisaanira abadde gwera atusize gyendi kakibe kindisinza kweweka zengenda nenebuuza kyewanjagalako nga sikiraba obulungi n'obukakka asingayo ebibi byange n'empisa envundu tebyakuziyiza gwe kunjagala tewafaayo na ku birala gye nakulira abanzaala ebyo tewabinonooza oba nasoma kyenkana wa wangamba siri ebyako naye omusaayi gwe wayiwa gwe gwansumulula ne guntukuza ne gunsembeza gy'oli This is energy.